era bino byolaba Elon Musk byakula Elon Musk nanti ze bintu ebimanyage manyengeri gyakula ebintu ebiri nasty stupid and nasty kitabiri mu music ajja kutuwoganira natuwogana mu city ya danger so alien skin ebintu byakula byakisiru nnyo tusobola kubikkiririzaamu wadde abantu public emunyumirwa olw'okuleeta ebigambo ebiringanga ebiwemula wemula ebiringanga ebitiisatiisa ebiringanga ebiwa confidence omuntu actually naye nga talina confidence yonna so kakati kasita industry ebuukira ekyo nga tuwaliwo nga ba musicians benyini tebeewa respect n'abantu n'abawagizi baabwe nga tebeewa respect musubira kufunaafuna biyimbayimba ebyekisirusiru ebitalina kye bigamba mubeere n'ebyo kati bwaba kati Alien Skin omanyi music kasita nkubuulira kasita music mubisa mu bibanda by'abantu ekifo ky'okuyimba ennyimba eziterekaa mutandika okuleeta stanti ezekisirusiru nga mutandika okuŋŋaanya abayaaye mbwabe ne bagamba wano omanyi wano Suna Ben lwakuba mwagala nnyo balina kind of their music gye baleeta nekwata kuwa nebbanga nga enguudo zonna zona seo basigala baba Suna Ben kati kiriridda wamu tosobola kusurvivinga ng'oyimba bintu byabaguba ddalu okubanga time eno eya energy eyabavubuka gye baba nayo etuka ekiseera ne kakkana okitegeera ng'abantu balina kuguulira ddala music wo mulungi kati music wa Alien Skin alimuki music wa bwe omuwulire okugyako abantu bano abayaaya abasula ku nguudo abasulasula ba inspiringa naye agenda ku inspiringa gweyinza okukera omwana we n'omugamba nti omwana waabeerenga Alien Skin Alien Skin nti mwana wange kula nnyo yimbe nga Alien Skin ebyonabino byakukyamuukirizaamu embwa zabano Katonda gye yatusuula mu generation yammwe okuva betwazaala mu 2000 abaguba eddalu bajja okukiwuliriza era babeere nakyo ate bakitintiize tiipizeemu katonotono ate kiggweewo ate Pallaso bajjuza oba tajjuza ekikulu kye tusooka twebuuza Pallaso's music. Is it a good music? Stuff. Pallaso. I know you can nyimba. I want to say appreciate it. May I took it? The Pallaso since I'm wagging you. Wanga in discipline ye kura kurebio. Nayate kuruno. I think you're again our Pallaso. Ngena agenda wa Pallaso sisola agenda wa Alien Skin sinza agenda kwaba abali bobu kola bagende nga bampunyirira abanyu benjaga bampunyirira no sola agenda yo muri mutima gwangi sina bako kulowoza nti Pallaso ate si ataddewo Alien Skin ye she Alien Skin ate okubanga yajipanzi najiteekawo ejja kubera mbona bajja ate akati kyebanoonya Chebanoonya abaana abo music eyo gwe bakuba atucontrolling nga wano era bwe bakola ku Bob Wine bebe kulu ne kamiliyoni mu myaka gy'ekyenda mu 2000 batufuukire tabu ne bonoona ekintu kyaffe ne bakijjamu indiscipline bakijjamu discipline ne bakiteekamu indiscipline abantu bonna abayingira nga bakola ebyo byakulwanalwana ya kukula jii, amanya gafu, keki mazibu, kakati yao, botuna maro kwe ruanya, kati ingane gundi na ya atandikono, kwe picha, gravity, nga baru wana gane Alien Skin, baji ya kuluwana mmasa, baga la keepinga fire burning, nihenga fire baji burning, bakula bili indiscipline. Ebyo bigambo bya Kato Lubwama ebyasembeye olwabadde olunaku lwaggulo era nga yakoze interview nga ageraageranya ku Alien Skin ne Pallaso n'agamba nti agenda beranga agenda wa Pallaso naye so
okusasira oba obulumi obwamaanyi obuli ku mukulu Kasuku era nga jjukira nti abadde yakafiirwa kyaliwe Ismail Alexis atenga nono yennyini omukulu Kato Lubwama abadde akola nnyo naye era nga bulumi bwereere tulina ekifaananyi kye tulabye kaawo ayina interview gye yakola nga bali mu ddwaliro back then agizizaayo okubeera nti amujjukira naye many people are talking more boogera ebigambo bingi that omuntu yenna alumba aliyenisikiini akemekerezebwa Afudde the likes of nga jajaichuli kati baleese ne ani ne anko Kato mulekerawo okugira ebigambo abantu nunga ekintu ky'okusala ebigambo kintu kibi segera kuba when you look at Kato Lubwama oba alien skin banji abamulumbi senga buli amulumba afa senga buli amulumba koze banji abamulumba alien skin mu industry eno yasinga okulumbibwa senga ndowooza gundi industry yonna eweddewo n'abantu abakomentinga so you should stop okubeera nti mugerese ebigambo bo yono erinnya lya munno n'abalala nalabye kabagamba nti Neka sukwa ina kebibuze bibuze ba no all in all mess before na ina laba ba muteka nyo mu mboze ezo ebisa ebisinga omuntu kaba kasera kenga katuse neteka teka za mukama katonda tumutejukana nyo ne bigambo akati mu buli Afudde wamwe aina ba mala mwogera ko jibanai banna katali ene skidi senga buli amwogera ko ya fasenga Uganda we senga Uganda we kuba ali ene skini social media yonna aba nadala aba ina negativity kusaidie kuba ndo sibe basinga okunokolayo era singa ndoza baweddewo so omuntu akasera ke kabaka tuse nga ino okusikamu ino okudairi mukama Katonda wo kuba fenna bwe twali tujambula mbwense eno tetuina gwe twalaganya wabula Katonda yasalawo nakola ki ate yatuleta etera yatuleta wabya amaija atutwala kuba Kato Lubwama ino obuntu bwayogedde kaawo akuleta na akutwala naye tomanyi wajja akutwala tomanya wajja akutwala era lwakuba nti abantu tebalowooza nnyo naye ofumiitiriza muko n'okyusaamu ko mu mbeera ze ez'obulamu batuleeta wano ne tubeerawo abeeja abaata ne beeja abaata abakola emirimu ne bakola emirimu naye ffenna tetumanyi bwe tugende eyo biki bye tusisinkana so tulina okubeera abakkakkamu ennyo nga mu bulamu bw'ensi eno naye ngango Kato Katonda amututte ako Kato yabadde mulamu yabadde mulamu bannaye abali ku megato mukijjukire nti kati abadde n'obuzibu bwaki bw'omutima era amaze banga ngechinda kiri wabweru ewaluwe chende kati wanondoza mu kuwe nnyo nasale mu miezo zamuletedde mu obuzo remember tuna video je twatadde wano nga Kato mukambwe nnyo atene kirala naye kirala abasinga nno ebintu bino for example wotu jene togera ku muntu obo mtu ayogera ekintu bafani ate bo bakira banga anti kibi nnyo nate bino ebintu byonna Kato byabadde akola musajja abadde mu kazi nga yagala nnyo attention no Kato abadde yategeera industry ye Uganda kyeyagala abadde ina statement gyakola kuba abantu bagitegeera adda agamba ebigundi industry ya mweno yafuka ya kisiru mwagala bya kisiru nange ensonga lwaki kati nkola bya kisiru kati anko katengeri jabadde artist ate agumide nga amalayo music dance and drama abadde yategeera that's why yomu kuba legendary mu art obaba musician ababadde bakyaliko iranga bo basoma bonna ab'emyaka gye bwe tuddayo abali mu kalibaye abe mu kibi teri abadde amusinga tutumu bamaruya mundagire olw'ensonga nti ye baluswata yamanya trend entuufu gyalina okukwata asigaleko remember we have vox CBS bali bakola program erisoli gundi Kalisoli CBS balinga ni aboka winja abe mukibi naye yenyini navayo agenda mu parliament navayo atawo ze evan parliament we afuna obuzibu bw'omutima ne bamutwala ne bamujanja bamu nakomawo abadde wo nembu time naye badde tuse kuba okusinzira ku Julius ebuga byadanyumya out of the blue In fact, ne statement si zensembye yo wulira za badda afulumya eri bantu abenja ulaba badde close na. Munango omuntu no bwaba agenda okufa. Statement sezo zikola amakulu nga amazo okufa. Ibu wuliriza ebigambo ne bobo muwuliriza ebigambo bikola amakulu era kye kireetera abaganda gwabo omukulu ono abadde amanyi. Okitegedde?
Naye nga just ulimi luchukamu na atandika okwogera kino ate kakati ebintu byange njagala nkole kino. Abantu bibu clips obo bajja. Na abantu bana abajja mukufirwa oba wanono batira kubira omulaga abogere nyebigambo. Banange ba mubise ne ngamba msichitufu ne mvuma. Kati waro bajjo gwata mu. Yo bajjo gwaisiza amugara. Nze omanyo bade ko live ne nkuvuma. Asajja abakuru mweyogeze ebigambo. Bajja kigambi otegera bulonje gwe. Omuntu yena wa Afudde obati wagala kola mistake mu bigambo byo kola silika ko. In fact tell him bajja kola statement za big guy. Omugezi ya ngamba tuyimba na big guy oyimba. Nze chemanyi kubanga. We kubengali. Teri muntu ayinza kusagira mu kufa. Ujula, teri muntu asobola kukola live era kyova bajjanyize nnyo ngaali mu bulamu bwa munne bwabalatiramu simaye nkuvumye nga manyi oli mukusaagiraeno bannanga amagezi gaba ga mutwe semegejo kuba essajja ndabye ng'omutwe munene bulungi nnyonnyonnyonnyo era omuntu nga talinafulumya kigambo tomuwanga ekitiibwa kale bwaba tannakifulumya kimuwe kuba batomanyi byafulumiza naye wafulumya bwati nasesementula kyovala baga nti bwoba byoyogera tobyekaka asirisa asinga kyabagamba mbu asirise tejjusa ate ne statement abantu ze bakola wano naddala mu biseera ebyokufa muzeegendereze abantu yamala googera gagambo mujja kukola statement zigendo basibi zijjo basibya kyovola banze dini gyensoma omuntu akirizibwa kaba era n'amaziga ne gamuyitamu naye nga takubye biwobe nakwazirana nakwogerera kubiga musimanya akubye omuggo akubye omuggo gwenga akuleseewo ng'omuntu gwakubye omuggo asobola okubanga akyasa ganja olona kali kebogera teyandibadde gwe yandibadde olwagaliza mukaneiba obo olwagaliza Afudde nnyo tewandibadde gwe okoze obubi obutagambika oyagala wani aba afa nnyabo obasebo nzondesewa banna naawe akuteeke mu kabuli okakasa nze kye mmanyi kubaka ab'ennyabo omuwe kinene nnyo eddakiikaaga abajja abakka ekitone nnyo izo ekyakoze ekitone nnyo izo musanga ku sefuliya y'obugi ng'ali eyo mmanju nabo be basinga okulya emmere ekinene nnyo mbozi yekawa obadde okamanyako bebasinga okulya emmere mu nnyimba abo abakaabi basala obudaza ate bebasinga n'okgeya andi kakati ekibatwala olumu banagira bakayumba ala bakayumba ewaala kato banna bali mu byogeno bepankapanka nayira bajje bava tazika nga talina sente zanva bw'atenda munne ttimu olw'okuba takaabi kyazza omulabi n'atava oba abadde n'embiranye n'omugezi nga bafumbi ennyaka togo abaguze n'akanyama ayogera kino ayogera kiri ennyimba aziteekamu modernity ennyimba ez'ennaku zino bafumba obutogo zekyombadde sekimanyi ewaffe twakigo sikalidde n'alyamu wali ennyama mulwe bannange so oba yazze kulya so abantu nno beekola obusoloso mugenderere statement zemukola nga abantu katonda amaze okuba so yoyo Kato Lubwama era nga bambi tusasira musajja wange kukuwaza bbanga Kasuku okubeera nti ayita mu bulamu obuzibu kuba abantu b'okola nabo ku seeti be musaaga nabo kubeera nti bantu babiri mu rafuli yafanga mukaaga periodi ndoza amezi ebiri periodi ya mwezi gumu nono wuno baidha wa mwezi gumu so kibi nnyo era nga tusasira abantu bwenna na fanyi ntwesa asira kubaka tabadde musajja wange tabadde nyo so chikube nchikwe gundi industry yone ya entertainment kubaka ta grooming katabadde muyimbi kato katabadde chama nyo mu industry eno tetusoa na bimenya bima miaka 3 mu 2 5 mu 3 Mungu kwa mujuru ridde kale ku mega tune for tutu kuna biranga tukuwa buli kimwe kitambula tuina twatadde video tukolaga ekiri ewaka eranga rena tubadde tuzi kubira nti tubagumya abantu abenja ulawe ku kutuwa megatroni ntenteka teka zona tugenda bayanga tuzikuwa bera wano tuvao amuli amala manji gajja megatroni.